kati n'okyaza abagenyi n'oddira amaka g'abantu n'ogafuula amakomera n'oleeta biroole byo bya poliisi n'obiteeka ku geeti y'omuntu ku ttaka lye n'ozimbawo bwakabuyonjo n'oteekawo zitendi nga ky'oyagala tafuluma oba ozizza omusango eri ensi yonna si Uganda yokka. Abuse of human rights is a universal abuse that must be condemned universally. Ensi yonna esaanye kuvumirira. So okulabisa abamenyi b'amateeka, okulabisa ababbi eggwanga ne likala, ensi neyonooneka, makubo ne goonooneka, emalwaliro ne gafa, buli kimu kyonna ne kyonooneka, kubalabisa si kibi. Era ky'obadde oyogerako nti baagala kututwala mu kkooti, bajja kututwalayo, naye nga buli omu ali mu Uganda akimanyi nti abandibadde mu makomera ekyennaku be batufuga. Abamenyi b'amateeka abandibadde mu makomera be batufuga ne basiba abo abali ku kituufu. You see, nga bwe nkugambye nti amakubo ago okubeera mu mbeera gye galimu si kubanga tetwatoola ssente. Ababbi abatalabikangako mu nsi, simanyi ne tulina ensi erimu ababbi nga be bafuzi ng'abali mu Uganda. Yes, it is. Era bw'obanga wakuntwala mu kkooti, ntwala ndi ku TV nga nkugamba nti oli mubbi, gwe ssaababbi.